Musime Dickson ne mchala we Sophia McLean bali mukoti ya oluvanyuma lw'omukyala atamanyiddwa kubabbira omwana w'emyaka ebiri ashaba era kigambo nti Musime ne McLean bakedde ku kanisa ya Christian The Focus Center ya Pastor Kigana mu Kisenyi n'abaana babwe bataano okusaba wabula okusaba okwawedde bakunganyiza abaana bagenda waka wabula ng'omuto tebamulaba baze nabadde n'abaana bataano naye ng'oyo asembayo gwe batutte. She got lost yesterday on Sunday. We checked everywhere. In the Sunday school, we never got her. Babira ko naba ku mama Sunday school. Naye babade bafulumiye mu ngabaze gola ki. Kya kulya kante ino liwe yabateze. Sina muntu yenda go ntebereza kubanga. Omwana mama ya muzara ate sina mukazi mulala. Na mukazi omu. Ate sina go emparagana naye nti oba ni kuchalo oba kuembera nida. Bamunonyeza nabule ekyabawalirizza okugenda mu kkanisa okukebera ku kamera era zaalaze omukyala ng'aliko abaana baatuma okumuyitira era eyabadde agenze okugula ebyokulya ku kantiini akatambi kalaga omukyala ono ng'asitudde omwana ng'amutwala. When she was standing there waiting for the sister, the woman called two girls who were also there that to bring for her the child. The two girls handed over the baby to the woman. So what the woman told the girls that she was the auntie of the baby, and the woman told them that she was going to buy for her what to eat. Bagenze ku police ne bagula omusango naye jibuli eno omwana tanalabikako era Musime asabye abayinza okubanga bamanyi omukyalo yasitudde omwana okutegeeza police. Mama omwana agamba nti omutima gumulumira omwana we. I feel very bad. My heart is paining a lot. My tears is in the, instead of on my face, but is in the heart now. So Imani Mutebi, ya kusakide gwe no kulabukede TV.